enkuba ebadde efudde mbange enaggwa mu ggulu ennaku zino erese abatuuze b'e Butaleja nga bamu bafuusi banoonyi ba bubudamu oluvannyuma lw'okusanyawo amaka gaabwe. Maazi ga mita nigatuuka mu nju. Ebyalo okuli mayizi masa, himutu ne kachonga, bye bimu ku bisinze okukosebwa ennyo mu njega eno, era nga kati abatuuze abasinga baasalawo okuddukira mu banganda zaabwe babatannakosebwa nnyo. Wilson Malingo w'emyaka 75 nga y'omu ku batuuze b'okukyalo himutu ekyakosebwa ennyo amataba gano, agamba nti yasalawo okuddukira eno mu b'enganda ze gy'amaze ssabbiiti 3 eziyise wabula nga byayiseemu bingi nnyo. Nava mu maazi ng'ennyumba giminyesemenyese. Ennyumba ye yasaanyizibwawo enkuba eyagikuba ku ttaka, olwo n'asalawo okubudamizibwa wano mu b'enganda ze ate bo abaana ne batwalibwa abamu ku bawalabe. Omuwala omulala n'atwalako abaana olw'amaazi okuba amangi. Kyokka ekisinga okumuluma agamba nti emmere ye yonna yasaanawo era nga kati kaako omuntamu kaafuuka kakikwa. Embeera eno eya wano ndiwo olw'okubanga si maka gange. Ebibiina by'obwannakye wakati bye biddukirira abantu bano era nga ssaabawandiisi wa Red Cross Society Kenny Odu ayongedde okulabula abantu bano okwamuka ebifo ebisuubirwa okukosebwa ennyo kubanga enkuba ekyeyongera. When rains come, it's not only by floods, also hailstorm affect people. Red Cross eregamba nti enkuba eno ebadde efudde mbi ennaku zino erese amayumba agasoba 31,000 mu ggwanga lyonna nga gakoseddwa, songa n'abantu abasoba 210,000 nabeera bakoseddwa byansusu.